ghetto ku ghetto. My name is, I'm called Emmanuel Kutesa, one of the founders of Ghetto to Ghetto with Dan Chiaga and Gerard Sanabulia. We started this organization to help the youth in the ghetto, to make sure that at least the ghetto youth should not be used by politicians who are trying to drive their agenda to go where they are supposed to go, but using them and leave them where they are, not even changing them or their livelihood. So I call upon the youth of ghetto that we have started with Kawempe, Nabukalu, but we shall help each ghetto by finishing one area to another. We shall go to Nabukalu, in Kawempe, Chisenyi, in Kampala Central, but make sure that business which are given to every youth, you should not leave it or a border, or that you are going for riots, or you are running after the politicians. So I call upon my fellow youth, the youth of ghetto, either you're a girl or a boy, to make sure that when chance comes, you have to use it. Tugenda musi ghetto, tuyamba abavubuka batalina mirimu. Omuntu wa wansi, bwetulwana kafune entandikwa. Ghetto ku ghetto, abakyala bakole. Ghetto ku ghetto, n'abami bakole. Ghetto ku ghetto. Amanya gange piti bakiyaga ddaani, waliwo obulumi bwe nnina nnyo ku mutima. Abaana abali mu ghetto bali mu mbeera mbi. Waliwo omwana yatutuukirirako n'atubuulira embeera gye balimu, bamuyita John, n'atwala e Kawempe, tulamula abantu b'e Kawempe ne batusaba ebintu okuba batuusaako nga baagala kutandika kukola. Abaana babeera nnyo ku nguudo nga beekalakasa, naye anti mumanyi lwaki abaana beekalakasa? Abaana tebalina mirimu. Abeera mu ghetto, omwana akeera ku makya ng'ayi alowooza kimu kulya mmira na kunywa njaga, era yava mu nnyumba ye mwasula ng'akyalowooza mmira. Kale John yatuukirira ne tusooka ne tutuukayo mu ghetto gy'atugamba, twagenda ne tutuukayo mu ghetto ng'embeera eriyo mugakatona mugula ekaabyamaziga ng'ambi nnyo, ng'abaana bali bubi nnyo, naye nga baali baagala ebintu bitono nnyo. Baali baagala ebintu ebikola chapati, ebintu ebikola chipsi, baagala ebyalaani okuyigiriza abantu abali mu ghetto, baagala ebintu bya saaruuni okuyigiriza bannaabo abalala basobole okuva mu mbeera embi. Mbakubira omulanga bannange, muyambe abaana abali mu ghetto, bannaddiini mukyaleeko mu ghetto, n'abantu abali mu gavumenti mugendeko mu ghetto, mulabe ekiriyo, mulabe ekiri mu ghetto. Ffe nga ffe twagala ghetto ku ghetto. Ghetto ku ghetto gwe mulamwa gwaffe. Tambula ezi ghetto ezo naye nkubiriza n'abaana ab'omu ghetto. Bw'oba ozze ewaffe, onootugamba nti olina ky'oyagala ekyetukutuusaako. Sikusuubira nti ate otunda essigiri eyo ate ogenda okugula amayirungi. Kola ekyo kuba tukuwadde essigiri, tukuwadde obumonde, tukuwadde butto, tukuwadde buli kimu ekikwetanisa okukola. Kati ate otunda byaki? Omuntu akeere ku makya gaye nti kankuuma omutwalo gw'ogenda onywa enjaga, kati kati ove mu njaga ate ojja okuba abantu. Basubira nti eri omuzadde ayinza okwagala omwana we enjenjaga, kuba nawo omuzadde gwe nyinyini yava mu ghetto n'ogivaamu, omwana wo ne bagamba nti anywa enjaga, osobola omuwa obusika bwo n'omugamba nti mutabani wange ono anywa enjaga nnyo okuwa obusika. Kamusaba abaana abali mu ghetto munyambe muleme tutunda bintu ebyo. Ghetto ku ghetto, tugenda tambula ghetto zonna zonna eziri mu Uganda. Ghetto ku ghetto, ab'emirimu gya mu mutwe. Ghetto ku ghetto, bafune entandikwa. Mwetubawo emirimu tunawonako. Amannya nze Nabagalamire, ntwala omukisa guno okwebaza aba ghetto ku ghetto abayita okuyita mu kibiina kyaffe ekya Rise and Shine Ghetto Youth olw'omukisa gwe bampa okusobola okunfunira ebimu ku bikozesebwa mu saaluuni
Emabega mbadde nali siri bulungi era ng'ebyuma siinaawo nayinamu kahandi dryer kokka na kalabirwamu kamu naye olwo okuva mu bannaffe bavuka bannaffe aba ghetto ku ghetto oluvannyuma lw'okumpa okunfunira ebikozesebwa nasobola okufunayo okwo bavubuka bannange bensobola okuyigiriza ku bya saluuni nebaza olw'abavubuka bannaffe aba rise and work abagenda ne batusakira ebikozesebwa mbebaliza ddala kuba kati wentuuse ndaba nga nsobola okwebeezaawo wamu n'okuyamba abavubuka bannange mu kitundu kyaffe ekya Kawempe na Kamiro zooni kuba bangi bannange bavubuka bannange babadde tebalina mirimu tebalina busobozi bugenda mu masomero okuyiga naye olwa bannaffe aba rise and work bagenda ne batusakira ne tusobola okufuna ebintu nange ne neewaayo olw'okuba nti nafuna ebintu neewaayo nange njigirize bannange bavubuka bannange basobole okubeera nga nabo babaako kye bayiga era wamu n'okukola tuve mu bikolwa ebibaddewo ng'ebyokwekalakaasa bangi babaddewo ng'era beetaaga era bangi bakyajja naye olw'ensonga y'ekifo nandyagadde bannange bonna nneme kulekayo n'omu anakunyakula kati akasimu ng'ali ku mudala gwakola anakeera atya mu mayirungi ng'alina bizinesi ekola anagenda atya mu bwamalaaya nga sikakipusa akola ye lwaki tawerera baana amannya gange nze ndagire Afsa nebaza aba rise and work ku kye batukolera bannayi nali sikikkiriza nebaliza ddala abavubuka abakitandiikawo emiwayini yisima joni bannayi batukolera ekintu kyetutasuubira nga womanyi abavubuka twali tubonezebwabonyezebwa nga tetulina ke tuyina batuwa entandikwa amasigiri buli kimu kolore batuwa netandika n'okukola bannaye nibasaba mwenna mujje ekibiina kino kyaddala byaddala batuwa ebintu sobola nakikkiriza kino kuba nze nkola nkolera ddala okuva ku makya paka lwaggulo siina kyesitayina bannaine nebaza n'abatuukirira ne batuleetera ebintu aba ghetto ku ghetto bannaye mbeebaza nnyo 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 ku kino kye mwatukolera neera tusaba mutwongere temukomaawo tujja siima nze nasiima nnyo kuba teri kyesitayina ate ddala butto bannaye nga wabbeeyi bannaye mujje mwewandiise ebituufu bino abaana baggulawo ekibiina tukolera ddala muza nakkiriza ty omutwalo ekalakasayo kyebipiira ghetto ku ghetto tuyambe ghetto ku ghetto amanya nza tugonza Lilian mbeera na Kamiro nebaza enkola ya ghetto to ghetto okuyita mu kibiina kyaffe kya Rise and Work ekyatusakira ebyalaani twali twetetenkanya bwetetenkanyi naye wetwatuukira chairmani waffe John n'atubuuza bye twagala ne tubimuwa kwe kutusakira ebyalaani bino nze nasaba byalaani era nebaza nnyo kubanga mbifunye byaddala nkubiriza abantu bonna abawala bayuusi bonna okujja okunegattako nze nja kubayigiriza ekifo ky'okwekalakaasa n'okwetonda tedisi tubeereko ttafaali yetugatta ku ggwanga
amanya neddoboze ze kidawali mejoni gandi nzaba ya munabukalu mukawempe division era nebaza nyo geto ku geto mune mugumu akura okutusakira ebintu bineno fabegatira mu kibina kya rise and work atwafunamu no muntu wa wansi yafunamu era abantu batandika okukola era nebaza nyo geto ku geto yasobola okutusakira ebintu bino mbakama baffe gye babijja era abantu bonna bonna abasawo ne bafuna ebintu byabwe dryer obuviiri obutebe era bo batandika dda okusomesa abantu okuyiga enviiri n'abye ebyalaani batandika dda okusomesa abantu okutunga ebyalaani n'abachipsi nabo bakola era sinza butebaza nnyo geto ku geto mulimu gwema wakola mulimu gw'amaanyi nnyo bintu binene ebyala ebikyaliwo nayo tubigaba omuntu yalina nga ali wiringa okukola ajje tumuwe ebintu bineno tukole ki tukole owamuno okokuba tukoye okukozesebwa bannabyabufuzi munabyabufuzi averi n'akulimba nagamba tugende tukole kino n'akuba omutwalo gwomu n'ofunirayo obuzibu ate bayinza okusiba nga n'omutwalo gwakuwadde nga tegumala naye tuba tukuwadde ekyokukola ng'oli mu bintu byakusiika nga capati oba ng'oli mu chipsi onoofuna ddi obudde obuva ku mulimu gwo ogende mu bintu by'okwekalakaasa nedda kasikono bango olina ebyokukola bannange nga bandiyagadde tukuwe ku bintu binene biri waneno wammanga amasigiri ebya chipsi tugaba ebintu bingi nnyo jangu ku ofisi zaffe munabukalu zooni mu Kawempe division tukuwe omukisa nawe otandike okwebbulula bane temuggwamu ssuubi ebya ddala geto ku geto yasobola okutusakira ebintu ate nga tukyafuna ebintu bingi nnyo geto ku geto webe kutuukiridde temunyooma kyemuba mumanya geto ku geto egenda kusobola okubasakira namwe musobole okuva mu mbeera embi kyensinga okutegeera geto ku geto terimba twabatuukirira ne tubagamba ne basobola okutusakira ebintu wammanga busobola mubuka munaffe aliyo mu geto temunyoma muntu wa geto ku geto waabazze mumugambe ebizibu byammwe bemuyitamu tebagenda kubakozesa bosi tebazze lwakuba byabufuzi bo bazze kuyamba ku muntu ali mu geto wansi si byabufuzi bane mubawa amatu mubawulirize namwe mugenda kubeera bawanguzize nebaza geto ku geto mulimu gwe yatukolera ngaffe abalwayiza ndiwa ku geto yofi Kawempe tuyambe geto ku geto mwena mbakowola geto ku geto muje tulumbe geto ku geto abagagga n'ebitongole geto ku geto tugende tubayambeko geto ku geto bannabyabufuzi geto ku geto bannadini namwe geto ku geto operation geto geto ku geto tuyamba abageto geto ku geto geto ku geto.